Atumatu ye omukulu Bobi Wine nga akyali mu ggwanga erya Kenya ku mirimu emitongole egy'okulabisa tibuhabulwa olw'okutyoboola eddembe ery'obuntu oba kiyite human rights violation. Atumatu amawulire agamugudde mu matu gabadde gantiisa amawulire ge yeewuunyizza oluvannyuma olw'okuba nti Atumatu omukulu Dr. Paul Kawanga Semwogerere okuba nga yakutuse n'aba nga yafudde n'ava mu bulamu obw'ensi eno. Bobi Wine akunnyonnyola n'agamba nti wiikyemu emabega yali agenzeeko okuba nga Atumatu akyalira ku mukulu ono Dr. Paul Kawanga Semwogerere era ne bateesa ebintu bingi nnyo n'amugamba ebigambo ebiyitirivu eby'amagezi naye Atumatu yali takimanyi nti ate yembeera oba ye yengozi yaabwe eyali esembayo okuba nga ate ayabulira ensi eno. Omukulu Bobi Wine avudde n'agamba nti awummule mirembe omukulu Dr. Paul Kawanga Semwogerere n'amugamba nti abeere mukakafu nti bo struggle bakyayongerera ddala mu maaso okuba nga ate bagitwala mpaka nga waliwo kye bayita demokulasiya n'eddembe ery'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Era navaayo n'agamba nti kitalo nnyo era kitalo nnyo ddala ddala era naffe ku PROJOURN media tugamba nti kitalo nnyo eky'okufiirwako omu ku basajja abagezi ababadde mu opposition abasajja ab'amaanyi abadde bawabula naddala abantu baffe omuli Bobi Wine n'okubaako engeri gye bamu advisingamu okubaako ebintu ebimu byakola. PROJOURN media likinga commentinga era subscribe.